Instagram TV. Assalamualaikum warahmatullah. Amanya gange mpitibwa Halima Kawala ndi mukyala Kisoga. Instagram TV bwambaye kintuseeko olwaleero nga nteeka okukigabanako ne bannange. Bosi wange alina amaka mangi. Tubadde mu maka amalala ne mugamba mama nkooye okuntambuza. Mundeke mpumulemu olwaleero. Jjukira wiiki twali tuva mu maka amalala. Kati n'abanga mwennyini akoze ki akkiriza okundekawo. Nsobola okuwulira nga bba amukubira essimu. Bba oli mukubidde essimu. Mukazi n'addamu n'ampita waggulu gye neebaka n'envaayo. N'angamba tugende. Ne mugamba mama tikyagenda. N'angamba nedda. N'angamba ndi mulwadde kati osuubira ani agenda okunkola. Ne mugamba eri omukozi. Lwaki munzunza bwe mutyo? Bwe ndabye nga biremeddemu. Ngamba lwaki sigenda. Netambula netujja wano wetudde. Bannaye olutuuse wano nenkola emirimu gyange bulungi ne mbafumbira ekyeggulo ne balya. Zibadde ssaawa nga 4:45 awo ne ninjira mu luumu mwe twebakamu babiri n'Omufiripiini. Nembeera ku ssimu yange nengamba kaneebake wenteerawo oluba bwe nti mu butuufu simanyi kye mbadde. Genza okulaba ekintu kinkankanya netandika okukankana zenkani ngamba mbadde ki ngamba oba nduwiridde nenkyukako ku ludda olulala. Ekividdemu ekintu nekitandikira ddala awo netandika okusoma Ayati Kursi netandika okusoma. Bwe maze okusoma nendaba nga ate kigenda mu maaso nenzuukuka nenkwata ekitupa eky'amazzi nenfuna n'owuzu ku buliri bwange wennyini. Bwe maze okufuna wuzu ngenza okulaba ekintu kigenda mu maaso nekinkankanya nekinkwata ekifuba nensala naye ng'ate ndi mu kukaaba. Ensalayo eraka bbiri naye nga ndi mu kukaaba nensitula munnange neebaka naye ng'ateeko keebase. Omaze kkubira bbawe essimu. Ne bavuga mmotoka ne tutambula ne tuka mu ddwaliro. Etusse mu ddwaliro ne banteekako ekyuma kya puleesa ne bankebera bino ebya korona ne tuvaayo. Ekimazeemu amaanyi mu luumu gye bantuttemu. Ne basooka ne banteeka ku kyuma kino ekikebera amawuwe. Bamaze okunteekako ekyekyuma ne nvaayo. Ngenza okulaba musajja ngamba weebaka okwo. Ngamba mugenda kunkebera ki? Ntabagambye nti olubuto lunnuma. Ne bagamba weebaka okwo. Ne mbagamba nedda sigenda kwebaka. Ngenza okulaba ng'ate obulamu bwange bugenda ne nkubira mukama wange essimu ne mugamba mama mpulira ndi bubi kuba bo beebaka wala waffe twebaka. Ne mukubira najja nambuza obadde ki? Weebase oli mulamu? Ne mugamba mama okuteeka wabbira awo omutwe we nti ekintu bwe kitandikidde. Ne mugamba naye mpulira nfa ng'ekintu kinkutta omutima kinkutta oluuyi lumu bwe luti mu ludda lwa left ne mpulira nga nfa. Mukazi n'angamba Halima oli mukyala musiraamu soma Qur'an. Ne mugamba mama byonna nkoze era ndi mukulumba tuwa naye mpulira obulamu bwange bugenda nfa. Mukazi n'awaamu naye namugata n'anteeka mu mmotoka n'akubira bbawe essimu. N'ayita bosi wange omusajja n'ajja n'ankwata emikono n'angamba weebake toyagala wona. Ne mugamba nedda njagala okuwona naye sigenda kwebaka. Ne bambuuza kiki? Dokita n'ambuuza ne mugamba dokita amufeeya. N'ambuuza lwaki? Ne mugamba ntidde. N'angamba lwaki otidde? Ne mugamba nedda bagamba mundeke nsindikire kampani yange message. Bwe nankiriza nti bino ebyuma bye muleesera ne bigenda okuntaasa obulamu bwange nja kikola naye sigenda kwebaka okwo kuba ebyuma bye muteeseewo bingi byonna mbiraba naye sigenda kwebakako. Omusajja n'ankwata ngenza okulaba ayita ne mukazi we ne bankwata ne mbagamba mama nedda manager ofiisi yaffe agambye munzizeeyo waka at least munzize Uganda. Omusajja n'atabbuka
namugamba fuluma n'agamba boosi wange ati mugambe afulumemu nenfulumamu nembagamba munzizeeyo waka naye ng'ate mpulira ekintu kinkankana nembagamba bannaye buno obulwadde si bwa ddwaliro ndaba nga amajiini omusajja n'atabukira muli neneebuuza abadde ku kigendererwa kyaki ekigendera kye babaddeko kinnemye ekitegeera naye ngamba babadde baagala kunkozesa kisimanyi naye vuddeyo alhamdulillah era omusajja nze buli we bantute nembagamba nedda munzizeeyo waka neebake nja kutereera wali Allah nja kutereera era wuno ne banteeka mu luumu endala banteese mu luumu endala ne banteekako akatuba akamazzi akatuba ako era nkeekalirise eddagala lye banteeseeko tumazeemu eddagala eryo nembagamba maama tuddeyo waka nze ndi mulamu kuba emisiiga gibuze bakubye emikono gyonna gye gino gitudde ki empiso naye emisiiga gibuze omukazi n'abagamba omwana mumuleke emisiiga gibuze genza okulaba ne bayita dokita omulala ne banteekako amazzi kati tuvuddeyo naye simanyi kigendererwa ky'abantu bano kye babaddeko bambi naye nga alhamdulillah buli kunnuma nansaba munsabire Allah asobose okunsobozesa okudda e Uganda nga ndi mulamu kuba buli kunnuma mazima kuba okukankana kyakankana kinkwatiddemu ekifuba Allahu akbar naye Allah yasinga otegeera ya Mr. Kadama TV Masizadi Asebo nasema gali nti ndi mukyala musoga bwe nalabye okunkola operation bantaako eddagala lye banteereko naye ndibananga lirikwongera kumala mu maani naye tiiti saba munsabire Allah ansobozesa okuyira eka nga ndi mulamu kyategeere mukama wange omusaada ke yabaire apanga bwe nadeemye banteereko eddagala yentategeire nabuti ndi wano leero byoterera kangenda kwiraka kuba contract yange namala contract yange ofisi yange ya spini Uganda ofisi yange ya spini Post Crisis ya Kulubaga Road n'ofisi yange mweneyo ni Mr. Richard Mugisha ngabamu ngenda kuntaasa nsobola okwireka eddagala lye banteereko lisize kumala mu maani kuba twalwaine nabo mu ddwaliro n'abakuba nze temuli kyokunkola operation nze tebakobyeko nti munda muli kunnuma nti nze munda ezira kiri kunnuma nakuba muka ofisi yange eri kunnona mundeke nje ofisi yange ntumutwale ku ofisi omuno badokita bababuuza ati mmaze nayo ebbanga ki bamukuba ati tumaze naye emyaka 2 yabakuba ati mumuleke andeka omusadde yalwana okuntoola ku isimu namukuba isimu lyange nze nali egulira ndegera isimu yange ndibonanga kuva ku ssaawa 9 ge banteereko eddagala ndibonanga bulamu ndibonanga ndi kuserengera